Badde njagala twogeremu ku nsonga ezabaddewo eggulo. Nsonga ki? Ez'omulamu. Pulo okimanyi nti omwana oyo kiri kyekika kye. Jjukira gy'akoma okukula. Agenda kubanja taata onookola otya? Nze ndaba ekituufu wali kuta omwana oyo n'omuwaayo naye omwana wamulemedde Pulo. Goba olaba nabadde nsobola omumuwa. Pulo oli ye taata w'omwana wo. Ate era sigenda kugamba by'oyagala kuwulira. Nina kugamba ebintu ebituufu by'olina okuwulira. Mebba waliwo ebintu by'ongamba naawe ng'olabira ddala tekisoboka. Nkwate omwana wange muweeyo. Muweeyo oli taata we. Mebba okooye okundabirira. Sinnakowa kulabirira. Mwana wange gw'okooye. Sinnaba mukoowa naye nkubuulira kituufu. Bw'ongamba nti okooye okundabirira nja situka nveewo n'omwana wange. Oba nze nkumenya oba mwana yakumenya ky'oba ongamba. Naye sigenda waayo mwana wange. Mebba buli bwe nzijukiramu akaseera ke nayitamu emabega. Nkitegeera. Buli bwe nzijukira embonaabona gye nabonaabonamu n'omwana oyo. Nabonaabona nga ndi mu leeba. Gwe mwennyini ng'okuba amasimu ngamba tegayitamu nga nkuba essimu teziyitamu. Essaawa zino ngamba nkwata omwana muweeyo. Pulo abasajja bafunamu obuzibu ayinza okuba yafuna obuzibu naye kati azze yeetonze. Sigenda muwa mwana wange bw'aba ayagala omulaba akwate ssente azimpe. Nze sigenda mumulaga. Naye Pulo omusajja oyo yalabirira olubuto. Bw'aba yeevuddemu wadde abadde takulabirira naye n'avaayo ajja alabirira omwana we kwata omwana w'omumuwe. Ebyo byonna by'oyogera nti omusajja teyakuwa ssente kati anaazikuba talabye ku mwana. Wuliriza va ku ssimu. Nange ekikulu naawe omumazeeko emirembe. Oba azimpadde ngenda muwa omwana. Waba tazimpadde tagenda mulabako. Nze nkwata omwana wange ku myaka gy'aliko muwe kizza. Sisobola. Tasa akwata ssente zikuwa nga talabye ku mwana we. By'ongamba sibiwulire essaawa zino. Bwe biba nga bikwatagana kuwaayo mwana wange ebyo sibiwulira. Pulo yuyo omwana akuladda maaso ate omwana mulenzi. Ate akuladda maaso bagambye akuladda mabega era adda maaso. Omwana mulenzi muweeyo eri ekika kye. Singa abadde muwala ogambako nti kale. Naye omulenzi. Nja kukula naye n'omulenzi maama we asobola omuku. Omwana ajja kula wano akubanje taata we akwatire n'ebijambiya. Nga mubuulira ekyaliwo. Ekirungi kizza kimanyi nti yazaala omwana era gy'ali. Nanti kizza kimanyi nti yazaala omwana naye omwana tamanyi nti eri kyekika kye. Nakati essaawa zino ne bwe mutwalayo tekimugasa era kijja mugasa eyo mu bukulu. Naye gwe Pulo olowooza bw'anaakula n'akizuula nti taata we gy'ali era nga yajja wano ng'amwagala n'omugaanira olowooza omwana oyo alikola ati. Bw'ali kizuula ng'agenda. Ate ekyokubiri kizza teyaze kutwala mwana oyo. Omwana yazze wano amulabeko amutuume n'erinnya naye omwana wamugaanidde. Ddala ddala ye taata w'omwana. Tonjagala wano nze kyendabye. Pulo mbuulira amazima. Kizza yazaala omwana oyo. Yamuzaala ate waliyo taata w'omulala. Ezo ensonga zo ngamba teziyinza kulemesa taata kulaba mwana we. Ne bwe wamala okuzaala omusajja oyo azenga kubira essimu naye nga toyagala zikwata. Buli wakubira essimu tokwata. Ne bwakusanga mu kkubo weebuzaabuza. Bolowooza nze tebyannuma bye yankola. Byakuluma naye omusajja yamala n'akomawo. Okuleka ng'olina ensonga zo ndala. Naye omwana oyo akuladda mu maaso nze nkubuulira. Bw'anaakola kye nnamugamba nja mumuwa amutwale amutuume erinnya ate era tuliba tugenda abo. Nanti kati Pulo ky'oba omanya kizza tagenda kukwata ssente azikuwe nga talabye ku mwana we gwoba olaba ekyo kisoboka. Anti nange ky'oba omanya sigenda muwa mwana nga tampadde ssente. Ya Bobiyo. Bobiyo. Enjire santi ngera bwe nagambye tino netegekera mwana. Ya netegekera bebi wange. Anaye. Soko jingize kubanga amazima genyini sijja kulimba. Abande yakajani kati. Nenjikubirawo nengamba abana baffe tebeyagalye kombi abagagola bebi kavana mukano. Ko kanyuga wali oti. Nojibba. Asijibye. Just njikubye bukubi. Atenji gure kinza nategekera mwana wange ngeri jagenda kubeera musagala bintu bimbi akumenyeka. Olaba atulako bulungi ositegeera Kakati obidde n'omwana tanaba kuzaalibwa. Ebabbi era mbikola kulwa mu mwana sijja kulimba bebiyo. Ositegeera. Neba neki. Byonna mmwe nzo tukatira ekiseera nga nyinza kano obutakafuna. Kati bwe nfuna chance ngalobyemu ati nkakubirawo. Ositegeera bebiyo. Lwakuba mwana sagala jirusa nnyo bweru nyini waayo yabadde yakagenda ositegeera.
Kati sinera ebyolugoye tebinnagwa kati ate obidde n'omwana tanazaala. Ebitabifaako naawe siyiyiriza ggwe. Ekiteekeyo munda omwana tebatulaba hagiseeyo bulungi gisembezeko wali katini yakyakabi. Toyina abakulabya bagenda okugoberera. Teryandabye bebiyo teryandabye mulo olabayo poti bwewakora n'oyanula olugoye n'oluleeta ate oba wakatuuka abakazi ne bagoberera. Bebiyo tewanyuma olawe nawe onyumye. Era nnyumye nkiraba naye kati singa abakazi bali tebansaasira tebaanindese nga ndi bwereere. Ebisigadde bindekere tebikwatako kitegeera kwakatera olaba onyiridde olunyirira sirwakuno senga tugamba naye mazima gennyini nga nkwagaliza mwana mukazi gwe ate mwana tonzijja kuwaya nkuyiyiriza okitegeera. Sanze ndi mukulongoosa ngatozo naye nsaba tutuuleko wansi gadde nakyenzawo okugamba. Ate ensonga kinaawe nze sirina majja. Nsikusaba ssente kubanga era bulijjo tozimpa. Mwana adde mugwe mwana nze nako wakunteeka mu nkiiko sijja kulima olengera nze nako wenkiiko okitegeera. Nedda si nkiiko leero sirina kyensaba. Kasate gaba majja sirina majja. Sirina kyenkusa ate ggwe ssente wali ozimpadde dda. Okay ize tuuleko wano mbadde nina ensonga gye njagala okugamba. Ayagala kuntegeeza ki? Kishingo gusango kankana. Chaddala bebe ntidde. Otidde? Gira gwe tomanyi bye wakoze. Lwaki twasose birowoozaako nga tonnabikola? Bebe amazima nsonyiwa. Ne bwe weesonseka mukabada munda ngenda kukuba galamira. Singa owuliriza bye nkugamba nti noonya emirimu okole singa tobba galamira. Bebe nsonyiwa. Okimanyi omulimu gwange muziki lwakuba byakwata mpola. Gundi gwe tondwisa. Naye amazima gennyini bebe ekyaddala ku byonna byonkozesa na buli kyonna kyenkukolera bebe tuuse n'okuba omuziki ogukutte buli wamu nga bagamba labalola tayaliko bebe ogenda kumputula. Singa wasoose birowoozaako ebyo byonna nga tonnabba nandikulese. Bebe ekyaddala tekwabadde kubba just natoddeko obutoozi ate era ekyantozezzaako nagenza okuwulira ng'obulamu bugenda nga ngenda mmenya omutto. Singa bakitegedde nti ogenda leeta kibooko kuddaana okumpuleza nsonyiwa siina kye ngenda kyusa bino nabisazeewo dda nti ngenda kukuba oba si ekyo kwatamu ebyo byonviire. Walayi amazima gajjajja godi bebe sirina gyendaga. Bw'olaba nsituse wano n'okukuba njabba sikyayagala okiwulira? Mwana bebe ekyaddala nedda kale nsonyiwa mulo. Bebe tonkuba mwana tongatsaganya buggo. Ngenda ogenda kukwatamu ebyonviire nsituke ngende. Nda bebe bebe osazeewo kunzigunda mulo. Bebe kumukwano gwennyina bebe kumukwano gwennyina ogenda kunzigunda mwana nedda. Gwe tonyiiza ngenda situka nkuviire. Gira gwe gira galamira. Semberayo eri nze tonsemberera onoonya okundeetera omuggo okunkoonako. Njeeza gundi terera booti. Kale nkalamize. Toyina by'otadde muno. Bino biki? Jayo bino jayo. Njagala kuba ekiboko nga bulijjo kuba eyingira munda jayo bino. Omotemuli just eno bano. Teka wali. Temutsigadde muno. Teka awo terera. Mwabazi b'emisango mutera obba n'obuzeezeze. Mufuna bye mwepakira munda. Bw'oba olina ebirala bye weetaddemu nga toyagala mbooko yange ekuyingire bijjeemu nga bukyali. Bebe temuli kirimu. Oli musajja mulungi nnyo. Ana oli mukyala mulungi baby. Olina empisa nnungi ate onjagadde byaddala. Era ensonga lwaki ngenda kugamba kino kye ngenda kugamba. Alaali ogenda kungamba ki? Era nkikugamba naye nkusaba sigale ng'oli mukakamu.
Kitwagala okungamba baby yo naye tesikina akubuzi. Yes. Togenda kucyankalana. Ate nkyankalana ebikigwa gwenjagala. Yes. Oraba bwe nagenda okujjira wano gondeete. Nali nzunze ku kyalo kyonna nga siina wendi. Bakigaba nange bangoba. Bakulaga ekibeera. Kati mbutuufu ndabye ng'ekintu kye nnina wano ku mutima. Bwe sikikugamba nja kuba nte nkuliddemu ki? Kyogere baby sikiinaako buzibu ne bongamba kuleeta nnyonyi ya muzeeyi njikuleetera. Njirata baby njibbayo nze njibbayo. Tonyiga ate n'ova mu mbeera sigaze nyigira kigwe wange baby gwe wange. Asitegeera ondi wano ku mutima. Takati Chicken Geto. Oraba olubuto luno. Omwana ono agenda okuzaalibwa. Migidiya. Omwana si wuwo. Obadde ki naawe? Biki byogezaako okuŋŋamba? Namwana yote tonimba naawe obadde ki? Nedda sikulimba. Ebyaddala ge mazima. Dabayo wuliriza. Anti kakati Chicken Geto oraba mbutuufu nagenda okujja wano ng'olubuto lwa mwezi gumu lwa bosi gye nali nkolera. Kale wulira mwana oyo fala bana oyo fala mwana Badde nsaba onsonyiwe mukwano. Ne mwana sekise mwana oli mufunye sijja kulimba amazima. Nendabirira olubuto okuva ku mwezi gumu. Chicken Geto naye sina kyakola naye nsaba kunsonyiwa mukwano. Gwe sekise mwana. Nsaba kunsonyiwa. Gwe togambulijja kiresi wange. Kale mwana lasta yambusa naye nga mwana ndowoozeza mu ggwe buli kimu. Oyo bulijjo mwana dogosi wange gwe sekise mwana. Ize kwatamu obubwe essaawa zino yingi. Toyina by'oŋŋamba sekise mulo toyina mwana walani. Gomanyi byenkukoledde. Omanyi byenkoledde gwe mwana sekise. Oliko ngame mbuno oyo mwana si wange. Nsaba kunsonyiwa naye sina kyakukola. Ate gwe sekise amazima gennyini senga mbadde toli lubuto naalikutemye ggwe naalikutemedde olenkuttirawo ggwe. Ositegeera kati nga sina bakuvaako bulungi waakye nkusaba kintu kimu kwatamu obubwo. Yingira okwatemu obubwo tumbaavu. Bagala kumanyiira ate mwana lasta yandavula amazima gennyini. Omwana kisekise gwe kale omanyira oti amazima ga Katonda mu ggulu bwoti. Gwe tonkabirira nga sinnakuba. Bebe benda kunkuba mulo. Kyekikubya ngenda kukubira ki? Bebe kutoolako. Si kutoolako kubba wabbye. Kitereeze ogenda wakoze ki? Zubi kati tereera kube bulungi. Naye sebo tuula yanguwa. Sigenda kukuba. Olya bulungi? Sigenda kola ki? Sangula amaziga. Nkusonyiye. Ekituufu kiri nti onjagala olaba ogonze n'ogalamira ne wansi nkukube. Naye nkolera ekintu eki. Owulira? Owulira oba towulira? Bebe mpulira mulo. Sangula amaziga gakubye. Sanyuka. Sanyuka bulungi ekigambe. Kyogenda okunkolerayo kiri ekintu eki? Kimu. Nyimbirayo akayimba kali akanga kali akampaana. Naye ng'oli musanyufu ebinyume. Tandika. Laba lola talola. Alola ne rasta. Tokaaba nakusonyiye. Laba lola talola. Alola ne rasta. Ne rasta alola. Alola lwa mukwano. Neyongeramu kusanyuka. Laba bonna basanyufu. Atuli mu Bible. Kale neyazizae. Obale kunyimira mu kayima nkusonyiye. Netoddamu kunziba. Owulidde? Toddamu kola ki? Zubi sigenda kujuba baby. Kati genda okole ku mirimu gy'ewaka. Olongoose ebintu nabyo ndabye biddugala. Kitegeera nange kengendeko mu salooni. Guno omuggo. Nandigamye nti gusuuleyo ebweru naye gutereke. Bebe ate lwaki tugusule? Bw'onaddamu n'okolayo ekyetaagisa okukuba ng'ogukomyawo tereka guno bwe njagala. Naye guno sijja kusonyiwa nja kukuba byaddala gutereke. Kale naye kusanga byonna bimaliriza owulidde.
kutereke bulungi kenkomewo owulidde olakola mangu oba oli bize oba nonogamba nkusumbye simanyi mba nyina ensonga zinjala okwebuuzaako nga gwe mukwano gwange n'omuwala gwe nafunisa olubuto mu kaseera k'olubuto tetwalina buzibu bwonna era nga tutegeeragana bulungi ne bwe yatuuka okuzaala ne sifuna budde gendayo mu ddwaliro nali nyina ebizibu ebinsumbuwa ne sisobola gendayo nali wala ng'essimu yange teriiko netiwaaka ate we yaggweerako omuliro kati awo ne sisobola gendayo mu ddwaliro nenjala okwogera netayagala kumanya ate ekirala kyayagala okulaba ku mwana ayagala nsooke muweyo $5,000,000 olwo ndyokendayo ku mwana wange nti akole bizinensi naye gwe olaba kijja ekyo olwo ndyokendayo ku mwana gwe ddala omuntu omuwotya $5,000,000 nga n'omwana tomulabangako yamukweka ngolaba ekyo kiba kisoboka mukama wange gye baleko sebo sebo gye baleko kale lindako mala okwogerako ngenda kuddira ate gwe kiki mukama wange kigere kyange kyamenyese ate wabadde ki nze bampita Maxi kola ku bbaala wali ku Kiribedda kati nanyini bbaala alina sisita we mulalu kati yaze nangamba ngende muyambeko tumukwate nengenda naye oli muwala oba empewo z'ekika zonna n'ez'ebukojja zonna zirikoyo alina amaanyi nze golaba ndi mufumbira maama wange yagwako eddalu natoba nzeka nemwekwatira nemusiba emiguwa ne abaganda mulina amaanyi banange kano lwaki tomusibye emiguwa alina amaanyi mangi kyokka muwala kyewunyisa muwala n'amaanyi alina mangi genda mu ddwaliro ofune obujjanjabi ate olwokaaba bukabiggwa omusajja omukulu mukama wange kugenda nandigenze enze golaba sirinaamu wadde $5,000 tebakusasula gy'okola onsasula bansasula naye kati omwezi gwange gwali tegunagwako bakuweeyo ekitundu ogende wejjanjabe olowooza nfaako ku ssaawa eno nali ku sisita we gwafaako nze kati yandese era mukama wange mbadde nsaba andi kati ku ssaawa eno neetaaga ekintu ekyamangu mbadde nsaba mukama wange olinamu $50,000 zimpe ngende wali ku ddwaliro kano oba nyinamu kasente muno mazima tiddemu ekigere kyange bayinza okisalako ku myaka emito bwegiti bambi nyinamu kisente kwata webale nnyo ssebo mukama wange webalire eddala mukama kwongera emikisa amiina awo ojjazeewo emirundi nga 10 kale neyanziza nnyo ssebo mukama wange kangende mu ddwaliro bakwenda kuweke kanziruke mu ddwaliro abantu bebati tebasangika banange webalo nzijje wala mukama nyambe wakiri leero newenfunayo ababiri yakuba kinkolera wane bizinesi naye ng'ekyalinko edditaani nzeyika amaadi nadda wano munnange nga nsanyusa okukulaba bannange nadda wano nsanyusa nnyo okukulaba muzeeyi sibyota nno ssebo bulungi muzeeyi mujebaleko kale ssebo wakola ne saluuni munnaye nakoze saluuni kakati ye muzeeyi saluuni bagiyita batya eno saluuni bagiyita Nandutu Beautiful Saloon. Saluuni nga ya mulembe nnyo. Webale kusiima muzeeyi. Kuno ku Kiribedde badde teriiko.
kati enviiri waziyiga otya? Enviiri naziyiga nazisomako n'enjiga. Lwakuba emirimu gyali gikyambuze. Kati bwe twakwata kasente kwanza katutandikewo eyaffe. Kaakati nno essanyu nina lingi nnyo nnyo kubanga okulaba gwe ne Kapiito mukulaakulanye. Webale kusiima muzeeyi. Munnange nsiimye. Kapiito yali musajja wange nnyo nga namuwa ne minzaani nga mwakola sente ate era ne jjajjaawe Mangalita yali muntu wange nnyo. Yali mukwano gwe. Era ng'omwagaza emirembe yogera ku Mangalita. Kapiito yafaanana nnyo jjajjaawe Mangalita yali mukazi mumpi. N'olugezigezi. Abula bannange wabula kituufu alayika yali amufala kuba amwagala nnyo. Ate no Mangalita ne bbawe era nnimu nasoma nabo nga mwenna muli mu ssomero limu. Nga bwe tukuze ku kyalo kuno nga bwe twebuuzibwako ensonga zonna ezikwata mu katundu. Akakiribedda lwakubanga bonna baafa ne baggwawo. Naye kasita ggwe wooli Mukama akyakuumye. Mukama akyankuumye. Bambi. Kakati nno munnange ffenna eryo lyekkubo. Olunaku bwe lutuuka munnenga Katonda akutwala. Era kyo kituufu tewali asobola kugaana nteekateeka ya Mukama. Kakati nno munnange olowooza sikulabyeko. Jjajja ondabyeko munnange weebale kumbuuzaako. Kale muzeeyi. Abantu bonna bamanye nti kwe tuli. Tuuka bulungi muzeeyi. Kale nnyabo. Kale ssebo. Bandabira abeeka. Ensi ekyuka. Bintu bya Mukama bizibu. Afande. Jabaleko. Ori mukiga ori Muganda. Ojo muki. Oyaga kumanya abandi mukiga abandi Muganda. Ruwaki. Anti abakazi abasinga abakiga baba ba police. Ani yakugamba eti abakiga bakababira mu police? Abakiga bali na amaanyi. Kugamba ati olaba sina amaanyi. Wakubanga siri mukiga. Ori Muganda. Lwaki yakumanya zeneva? Onyewonyeseza. Onyewonyeseza. Ruwaki. Omukazi nobanga gwe nga tori mu kiga noba mu police. Kati nzo ndaba nze ndina amaanyi nze. Goyina amaanyi. Nze ndina amaanyi mangi nnyo. Nze ndi mu kiga. Nina amaanyi. Goyina amaanyi. Mangi nnyo. Oli mu kiga. Kati katugigeze nze inzizi z'omusango. Bakuyise bakujja ku police. Nguya akoze omusango nene. Osobola kuntwala? Ngalo kisikutwala. Egwe inzangu gwe ngatori mu kiga. Gomanya amaanyi. Kutwale mu station ogende. Amuseseni? Yes. Kukola yo. Kutwale? Ngasiza musango. Ati oyagala kumanya nti ina amaanyi oba sina amaanyi. Nkutwale? Kutwale mu station ogende okasente oyina amaanyi. Amaanyi ngagaba kiga bayina amaanyi. Nze kati wano osobola kunzijako. Ngalo kisikutwala. Atonzija nze nina amaanyi. Goyina amaanyi. Nze sinya amaanyi. Nze ndi mu kiga. Kati kankulage. Jangu tugende wandike statement kubanga oyagala kumanya nti ina amaanyi oba sina amaanyi. Mbadde nsaga. Osaga biti. Osaga ne police. Mbadde nyumyamu nawe. Osaga ne police. Mbadde nyumyamu nawe. Kucheza na police. Ndina omwana tontwala ku police. Ndina omwana. Oyina omwana? Omwana. Kati badde ozanye ne police badde tomanyi nti ogwo oyina omwana. Ate makisinga owenyira. Manager boreka. Kiki ekikutuuseeko? Ate lowooza gye tubadde bitambudde bulungi. Kigere kyange kimenyese. Ate nga kimenyeka kitya naawe? Manager. Oli mukazi obarike empewe z'ekika n'ez'obukojja zonna. Manya lina manja ndinyeeko ekigere ne kimenyeka. Manager toseka. Mwananyeka. Gwe yageze n'eryanyi ogenda kukwata omulalu. Ogenda nyweza emiguwa. Kiki ekikutuuseeko akulemye oba yakutte? Anange. Mbadde nva ku bbaala nsanze waggale. Badde oyagala ndeke wani nga ngenda kusuubula. Nene kibadde kindeese okimanyi. Njagala sente kwejjanjaba ndi bubi kigere kyange kimenyese. Max,
omwezi okimanyi kasita guyitawo ne sikusasula omanya nzitemye nensika ku byoyonoona ku mabanja banja ago gogabagaba ate ekizibu ky'olina ssente naawe ziwa buwala maneje by'obuwala bireke ndi bubitaasanze kale wakiri kale mpoolaayo nkuwole nze bwe nkuwola omutwalo ompeejo ebiri oba ebiri kitundu ate mba nzaagala mu bwangu maneje olowooza tokisusizaawo sikulimba ebiri nawo bookitutte waggulu nnyo ate mba nzaagala mu bwangu ate zinaalwayo zitya nga nze nkusasula mba ngenda ziteme kinaavaamu oviiremu awo maneje awo oba obyonoonye ate mbyonoonye ntya bakinja kwongerayo 1,000 nja kuteeramu 1,000 mu mutwalo va mu ebyo naawe Max kyuka tugende tukule kale ekyo bwe kiba kiganyu maneja kale tewali buzibu kangende nja kinyigisa omunnyo obaolyawo mukama ajja kunyamba kiwone kitereere nkwasaganye emirimu gyange bulungi osobola kufa abalema bulijjo tetubayitako nga batambula genda wenyigenyige gwamanyi olowooza birumanze nze nakulabye Max nga weepika weewaga ogenda kwata omulalu nayagadde nkuleke bosi akwerabireko nti oli kinafu kuretize bbiya 2 zikuwolomya kebere ya soda ogisitula n'otandika okutuuyana mbw'okwata omulalu igwe gwe manyi obulungi ate nakuwooninze naye nga weekangabiriza weekaza ow'amaanyi Max okutta omulalu mani ekintu kino nali nkikoze ndowooza emmandwa zezimu ez'Uganda n'ez'obufumbira sebo oli mufumbira ze nnyina amaanyi nimukwata nakulabye weewaga wamukutte amazima go mboneredde abaganda mulina amaanyi siriddamu kukwata omulala omuganda okirabe ze tugenda olina okukola olowooza twakalaba abalema tubalaba tubayitako mu kibuga mu kikuuba oluddawo bonna bonna wajjudde abalema mukwata omulalu ze nnyina amaanyi omusibye emiguwa omukutte Max ow'amaanyi togenda okole mbadde saagafa olaba wano wentambula wano kiribedda waliyo omukazi asaze mu musango kyoba omulaba onsanze ndi mukuba okutambula nga munyonya wano mu kitundu yasaze omusango kyebadde nti munyonya naye ngenda muzuula saa yena kakata afande awo ku poliisi babasasula ssente meka nange wali ntuteyo no nange nintandika ninfuuka ompoliisi ninkola ebyo gye mukola kakati nze bw'oba ondaba gonda bootya oyagala kufuuka poliisi poliisi ngamba ti nkutwale ontwale naye sente babasasula meka naye kankubuuze kugamba bw'otambula mu kitundu oba kuwoobeera kwa baneiba buli omuntu yenna osanze ng'ali ku poliisi ali mu yunifoomu ya poliisi w'ogamba ti olina kumuyimiriza omubuuza nti akuwandike ku poliisi akutwale ku session ofuke poliisi anti nange nfuna omulimu nze olaba nze mbisobola nobwe bampa embundu nze nkukuba noli nimukukuba nobalala nimukuba mbakuba bona nimbateekawa bibi weko na akili kabisa bebe huni mimi nasema wewe naongea mbaya kabisa omwana uno nakamuzala wewe naongea kitu wapa najua kabisa ate juzi sibye nava mu dwariro unaona hii unataka mimi kuchukua wewe ku polisi wapa najua kitu kingine kabisa ndakana genda ku polisi mimi nasalamia wewe wapa najua kusalama tata wono mukiga ari waka nze ndi mukiga tata wo mukiga n'omwana uno mukiga wanajua kitu minaongea baba hapa najua kabisa wanaongea kuongea faa kati ona hii bibi unataka mimi kusaidia wewe mimi nataka kusaidia wewe mimi nauliza wewe kitu kidogo hapa najua saidie saidi ino ngenzeko ona hii jina yako nani tata wo mwana shari waka aina amana omukiga kati mtu hii mnasaidia wewe wapi unataka kuongea ku polisi wewe hapa najua kusalamia mnasalamia wewe jina yako wewe hapa najua nyingine wewe unataka kuongea ku polisi ata ku polisi nkugambe nze mbisobora nze ndi mukiga ne bawange mukiga nono mwana mukiga wacha mimi na wacha wewe mimi ko busy tu fika salama obera busy nyo kare afande njakora borudako ayogera ruzungu